story Womugenzi wakasiwukira Womugenzi. Womugenzi kasiwukira Womugenzi. Agende Womugenzi kasiwukira namusanga mulanchi time. Nandina njagala okumugamba kasiwukira asanyeko Lubwama nali njagala okufulumya waliwo albamu bagiyita ya besi pologomandooza ne mati yanguba kiri mu ddungu nali maze okuwandiika ennyimba ezo kati njagala ennyimba ezo zifulume bazikwate nengende wakasiwukira anyambe ampe studio eyobweru basasulayo sente entonotono ne kasiwukira yannumya enjala jjukira amaze okutambula kasiwukira yaganga Linga olumukyasiba biri ebikalu bye musibira mu lubuto. Loketo, atwamba loketo. Bamuyita loketo oyo bwe twasibanga bwe twayambalanga. Empale omusajja omuwa ekitiibwa empale erina okunywera n'omwoyo. Olina okunywera mu mwoyo ate nowagenda okukolayo kapolopoto. Nga kwegamba nokwate ekisigo ekinene n'osiba. N'osiba n'oyambala akasaati kasimu fit. Bw'ogamba tekaliyo n'oyambala bino ebibbaki. Legeza. Kubanga otwalinawo omuzenyi wa bulekeddawo gwe bayitanga bugalu, shabalu ne bugalu. Electric bugalu. Nga gwe tukoppa era nze kankubulire bwesereko naawe lusi bantu bwetonajala kuda kunsina okusina break dance mu Uganda osina break dance olwo kati oyingira ew'omugagga ali ku mmere alya enjalidduma okufa bufiira akutte yakwata oba bakayita bakyako gebeteeka mu kifuba manyi abagagga banyero enakukini agyetaddeko bannange kasiwukira yannumya enjala nakoza yakwata ettooke lyaliddana bulungi n'alikoza mu kinyebwa n'alikoza mu kinyebwa n'alikoza mu kawo n'asembayo ng'alikozesa okofu tukire enjala okulebeeta ku mukubi n'agamba atya n'agamba kati obiribisi eyo koza mukama wange njebi n'akwata ettooke endala omusajja alitumyera n'akwata ettooke endala n'alikoza mu kutiko n'amaliriza ng'alikozesa mu nnyama ene n'enkongo ennyama y'enkongo mugimanyi kasiwukira yakola akantu akasembayo nakasa yakwata ekifi ky'enkoko nga kirebe nnyo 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 manyi ekifi ky'enkoko kana akamugulyeeko ogasseko byonna n'akakwata n'agabaka n'akasobola n'amula mugamba byanfe taata omusajja n'alya emmere ate n'agimalabo abagazi kola kino bali bayinalo ziwezedde 10 zibadde wano baleetedde ebyokulya ate biribisi eyo ono obupakuli bwe baleeta bapanze wakuukamu kukanaako bwali nzirukira bulungi bwali obupakuli 10 kasiwukira ayaga. Thank you very much. Oye Kato nsaamu muwe ku bugalo kuba yayogedde si byange. Ebyo byali bigambo bya Kato. Omutima bamenya nnyo omutima ate nakula manyi okwagala nzensala kwankubuulire mu Uganda muno tewali wamuntu nsinga kwagala ekyo tokimanyi nkimanyi nze ntunuulira ensereko oyo nenkaaba ng'ekinkalyo nno kimanyi
lwaki Nsereka njagadde nnyo bwekyo ng'abantu be nakolera ebirungi bena tebanjagadde? Lwaki baagala nfe? Naye Katonda mugumu nnyo, mulungi. God is great, ate akyatwagala, ayagala tubeerewo. Omanyi nze kati bankubuulira Nsereka nina ekintu kya Ssaddamba. Bwe nali ettake, nali mu ICU y'ettake, abantu ne bakutuka awo 20 nga ndaba naye nga nze wendi. Neŋŋamba naye Mukama Katonda ngonjagadde nnyo, nze nakuwaaki okunjagala buti. abafulumya omukoomu bafulumya. Olwo mwana wange Julius n'agamba abakuba balindeko tubegayiridde mulindeko. Kato wange guma Onsasire kantekeko airplane mode nzijeko abakuba. I want to complete his story. nnyo munzijeewo. watya Naye nali naakavaayo bwenti nava mu ICU ne bambika Katonda Lubwama afudde. Waliwo omuvubuka wammwe awo yali abusudde yeyambika neevuma oyo namugamba gwe atategeera Uganda yakulema otamwanyi otya lwaki ombika? Toli muganda wange, toli wa luganda lwange, toli wa gundi wa ombika otya? Ate ng'ambika aterawo kondishoni yemala okumbika n'atandika okusolooza ssente. Bannange musondere Kato Lubwama ssente muzigire wano. Nze nali seetaaga busente bw'abaana ba Nuupu. Nsereka waali. Mutamumanyi lwaki twagala abantu? Twagala abantu kubanga abantu batubeereddewo. Kyali wange nkubuulira mwenjogera ebintu bino n'amazina gava gankwata. Abantu batubeereddewo, abantu batwagadde. Waliwo abantu abatwagadde mu nsi netuna kyetugenda kubawa. Kati wali kyetugenda kubawa amazima ga Katonda mukulu. Abantu tebamanyi kwagala, tebamanyi kwagala. Ero sigenze kwebaka. Nkutadde. Matadde Julius kakwe tanyona le Mugambi ebigambo bye emotions ziwambiyo. Matadde. kale tusabungi Ddala era Kato agenze kweba. Ebyo byali bigambo byesse gyeyongeddeemu kyange. Lord God Father the Almighty, we thank you for the great life of the Honorable Kato Lubwama, a man of courage, a man of openness, a transparent guy. Today as we gather here and remember the remarkable achievements of the late Kato Lubwama during his tenure as a member of parliament, as an actor, and as a father. God, we know that you extended down your hand to touch the soul of this humble man. I know Kato must be smiling now as he looks towards me. You always held my hand
You always confided in me. You always trusted me, and you always stood by me. Even when I tried to persuade him during times of hardness, during times of hardship, he would say, "You will call the last shot." His courage was evident in his unwavering dedication to champion the rights of the marginalized. He fearlessly tackled issues that many would shy away from, speaking out against injustices and advocating for positive change. His strong voice and commitment to justice earned him respect amongst his peers and the people indeed he represented, be it in culture and theatre, be it in his constituency, be it in his family, be it in his clan, and be it in our social gatherings. Kato was the man who would stand towards you, look straight in your eye, and tell you it's A and not B, whether you liked it or not. Simplicity was another hallmark of Kato Lubwama's approach to the public. He believed in cutting through the complexities and ensuring that the essence of the issues at hand were understood by all. He made it simple for everyone to understand. Kato yayanguya buli kigambo, n'akigonza buli emu gy'ali, n'akitambuza buli omu mu ngeri gy'asobola okukikwata. Oluyimba lwe nga bwe luli yali alumuziriramu n'aŋŋamba, ekisolo kye bayita omuntu tokyesiga. Ebyama bikuume wano ng'ekisambu kyo bw'oba ozannya matatu. Tokiraga buli muntu, kubanga w'onaakigirayo gw'onaamanya. Above all, Kato Lubwama was an intelligent man, a man of great understanding, and a content creator. What he didn't know, he labored to ask. Therefore, he appreciated those that knew. Kyava nabbi yabuuza nti benkanankana abamanyi n'abatamanyi tebenkanankana. Naga nti atahamuruna nnasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatiluna alkitabu afala taakilun. Mugamba bannammwe okukola ebirungi ng'ate mmwe temubikola, ng'ate mubisoma mu bitabo ebyo ebitukuvu. Mungu abuuza temutegeera. Kasuka ejjinja eri Kato nga byokola byebyo Katonda by'abadde agamba. During his life as a legislator, Kato Lubwama was willing to learn and willing to harness the good for the underprivileged. Lumu Kato yaŋŋamba, nze kambonebone ab'erubaga balye, osanga balimanya bwe ndiba ŋŋenze. Nange atofaayo babanvuma banvume kati, nti siteesa. Naye buli mulonzi lwakutuukako aba ayagala ttooke. Nze kambe n'ettooke buli antuukako nga mutemera. Ekigambo ekyo ndowooza mukijjukira. Ng'akosanya ekigambo nga nkola ki? Nga mutemera. Kato Lubwama's passion for arts was evident in his initiative to promote, support, and create new content. Kato waafiiridde abadde ali mu kukola firimu bajjajji balaga wano e Turkey. Kakati abagenda ogiraba mugenda kulaba script ne characters nga mwali n'Abatuluuki. Bwe yali ekkonya yaŋŋamba sirabanga ati yalinga wano. Unfortunately nze saagenda Turkey kumulaba, byali tuli wano mu Harambe nga bwe mubimanyi nga tunoonya buyambi. Mbeebaza nnyo abali wano mwenna, buli omu kye yawaayo eri Kato okuviira ddala nga mulwadde wa mutima ku sajjala eyasooka paka kati. Right Honorable Speaker, Speaker Emeritus Rebecca Kadaga, Right Honorable Among, Government ya Uganda, nze nabaga nti nga Kurani bw'egamba nti
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Nebe kaba kalungi katono katya nja kwogerako n'akabi katya akatono nja kabajjukiza. Kullu haq walau kana murra. Twogera amazima nebe kabanga gakaawa. Honorable Kato, President Yoweri Kaguta Museveni yaweereza ssente ez'okumujjanjaba ng'ali ku Medipal ne bwe yali ng'alyetaka. Abaganda bagamba nti teweevumanga muntu nga tonnakola ki oba sajjabbi mwe nga bwe muyinza okuba nga mulyogerako teribulako kalungi. Kato yagamba nange nawo omusolo nga bw'abadde ayogera bantaase nange ndye ku musolo gwange. Mbebaza nti mwawulira omulanga gwe era mwamuwa ssente. Part of the bill was cleared by Parliament, the other part of the bill was cleared by State House, and this is a fact. Tuba babi nnyo bwe tuba abeera bize, kuba bwe tuba mbizibu tetuyinaako gwe tutagamba. Buli nduulu gy'okubira omuntu buli kyaleeta aba akuyambye. Kati njagala njogere nga Kato bwe yandiyogedde kuba si mukuusa wa mazima. Kato Lubwama yasooka n'atabukira Jerusalemu sale vidiyo gye ziri n'amugaa tosunangako yadde ku nnanga yadde kuba gita naye ssebo mutuddeeyo mutemaatema ekinyama nga nze siriiwo. Vidiyo we ne mugaa Kato bannanga ati kino nangani haji omusajja leka mukalakate nabo kye batuulidde kinene basuuleko kye basuula tutambule. Ne mugaawo waayi mwekumanye ebintu byammwe era balwawo nga bakugulana. Najja naŋŋamba yankubidde essimu ne mugampaayo nange kyompa era nsaba okubakakasa nti ne mu kuziika kuno jeno sali musale nga muntu ngwogerako mwami kale bwakanda wanwako jeno yatuweereza sente ezasoose ne tuzikozesa. N'awulira nti wakyaliyo omulanga ewamu mugatte aweereza miliyoni 50.